lifestyle waso Iman will be raw obulamu bugamba ki mujye baliko gye mukwasaganya nabu Kenya Trisha happy birthday okuve wa jaja Skyla atugambye tukubuzeeko nti akwagala nyowe balikula keki gye tulinda yuka mitujja kwa tujirinze wane yafe kakati happy birthday dear nji kwagaliza nange ngabiri mulumuloza ali kwa November Ona kulwalere badde kkooti eiganga eya His Excellency Bobby Wine the Ghetto Gladiator Principal NUP aspirant bili abili mugumu omukulu ono yaletedwa mu kkooti abamu kubavuddeyo muwerekera yabadde mukyala w'omu bwati mukyala Barbie Itungo they have stayed together for now 19 years bafumbo ovumo obutukufu ono yakedde nawancha nayolekera iganga alabike nti abeerawo kukutaasa omwami we senta mukyagulanyi akafandi kemuna bakali mu trending nnyo ndabye ka abantu benyolo nga balaalika babi bamugamba babi bwotuuke ka kebeerako mu nsawo yo olaba omukazi yabadde amutudde mabega mu kkooti ng'ensawo ya babi eri wano bweti omukono gw'omukazi gulaga guyitamu gukwata mu nsawo ya babi it's either yabadde na kyasikamu Owa yabadde alina kyamuga kyayagala maybe okusuulamu so obweralikirivu buzze mubakkiririza mu kibiina kya people power n'abawagira enkyukakyuka ne struggle wala gye bayita lumbuye drone services lumbuye yasoso katusuulirayo n'alaalika babi ndi munange nga lunaana natuuka waka wabu mugambe inalabye ku babi akebere ensawo eyo Enzo kubanga elimu aide ekintu ekibi. Gusobola okuba ekintu ekibi anything bad. Oba akaketta omanyika tebegendereza nnyo. So ne bamba mulalise. Akafani katwenzize nnyo buli akafunye obedde akapostinga. Nga bagamba nti babi munnaffe make sure akafanani yako. Nao akantu akali mu nsawo omukeke bejja. Omukazi ono yakubadde babanga afumita omukono bwati. Yabadde akola ki. Yabadde alina byagamba. Yabada nabi ateka munsawo, yabada nabi asikamu. Those are all possibilities. Kubemu kubi yabadeo. So, wagizi bechibina, wagizi bomcharo, you first led to be, ngawaiba muita, bafunye moku wela likiria, nebebuza, ono mchala yabadani, yabada kwa lache mapega wa babi, luwachi yabada kwa ata munsawo ya babi, yabada ba, yabada inachasura mu, yabada kwa lache. So, yengeri jachini ntibafuka, Banene, bafuka presidential material, first lady material, state house materials. Babera baino kwegendereza buli kimu ekituuka ku bulamu bwabwe. Era babera very very strict nnyo ku nsonga zonna ezi happening ku bulamu bwabwe. So, nababakirizaamu. Tebawo tebakyamala gasemberezebwako. Babi tokyamala gamutuukirira kuba ebyokwerinda biri guluguru. Baina babakuma kumi. Omukaga gunza kwa kutambula kyagulanyi abaana basigala kakuma waka. Obwo kitegeera. So, bwe gutebeguli kubanga mune family eno kati. Yafuka ya maanyi te chali ya kusaga oine kubange wewe chitiba nobody so akafani kano kwa trendi zenyo people have thoughts people have fears inti munango mkazo ono yabade mabigo ya babi alabika yabade na chako la babi chicham ilanga mamulalise nafe uwe ngitu jisiza abadi ya babi mmojukiza akonti akabede munsawo ye bulungi nyo alabe chichiche debayi msuri damu bachiri ya rising ate nze wa Emmanuel.